Omuntu omu yafiiridde wombulaga n'abala mwenda ne batwalibwa mu ddwaliro nga taasibe otaasulewo yali ku mimwa gy'abantu oluvannyuma lw'emmotoka ekika kya Fuso namba UBF 375H ebadde etisse kasooli ng'eno ebadde eva Busega ng'edda Masanafu okubasaabala. Emmotoka ya kasooli yennyini ye abadde ataasa ki? Ataasa ba bodaboda. Abanene babadde bajja bakuba obugombe nga bayerula kkubo kati emmotoka ya kasooli nga talina gy'adda n'asaabala ababooda bannaffe omuuli afudde. Akabenje kano kagudde ku luguudo lwa Northern Bypass ng'enguudo we zaawukanira nga kagudde mu kaseera akamalya g'ebyemisana nga Fuso eno esaabadde pikipiki ekika kya booda booda 5 n'oluvannyuma ne yeesolosa ekitoogo. Northern Bypass naye pulogulaamu efutte ku bantu bana beefula ba gavumenti avuga obubi bapesa accident ne bakuba sipiidi bakanga bantu neeka newabwa Fuso ne tutabatoso abasusse mukaaga bafudde abalala kupetala bagende ku bisago the number UG stroke M soso okuba omu kateno efiso bwetagadde ne teyagala kugula olwo wa boodi basoose okutumira neddamu neyekoona abala ababadde ku mukono guli ne nti emmotoka ziri zeziresemu obuzibu accident za minisita of health. Ababaddewo ng'akabenje kano kagwa bagamba nti obuzibu buvudde ku mmotoka ezibadde zitwala omukungu omu wa gavumenti ng'emu ekubidde ddereeva wa Fuso obugombe ng'ate wabadde obodaboda ezibadde zetomedde ng'abadde bakuŋŋaanye Fuso beesaabadde. Badde namba UG stroke M soso okuba omu kateno efiso bwetagadde ne teyagala kugula olwo wa boodi basoose okutumira neddamu neyekoona abala ababadde ku mukono guli nedde ka accident katonotono akafa akaba booda nga bawoza mwesootinga bino ebyogga nti bannaye mukkaanye kati ne wabaayo emmotoka eya patro ebadde ejja wali ng'ekuba akagombe bwebadde ekuba akagombe katono wa Fuso ng'ayagala kugiviira eyitewo oluvannyuma lw'okugiviira ate n'asanga bano ababooda abadde batereeza bali abadde beetomedde. Embeera n'ereese wakalipagano kw'ebidduka ng'oluguudo nno lubadde lugaddwa ababoodabooda nga balinda mmotoka ya poliisi ejjejjewo bannaabwe abalumiziddwa. Tayinza kukubira muntu mugombe ng'omulaba atisse mmotoka za ambyulensi zeeye mu kifo kino okukosa ne patrol za poliisi nga bba balumiziddwa badusiddwa mu ddwaliro e Mulago okufuna obujjanjabi ng'omulambo gujjiddwa ne gutwalibwa mu ggwanika e Mulago nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Ababoodabooda bagamba nti abakungu ba gavumenti abatambulira mu bugombe basusse okutta abantu ku nguudo n'okusinga ddala oluguudo luno ne balabula nti baakubaako ne kye bakola okubakakanya singa tebakyusaamu. Abamu basaba ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo okubaako kye bakola mu bitundu bino enguudo ezaawukanira okuli oluyita waggulu ne wansi nga bwe kiba kisoboka pikipiki zigaanibwa okuyita waggulu kubanga b'emmotoka oluusi babatomera naddala abo abalwawo okusalawo gye balina okudda. Pushoni eremu yakujjako kujja boodabooda oba kuyita buyisinga wano wansi ngeri wakuyita sitawala kuyitayo. Solution iyo kayizo kando kuba moroke jabo ebeveno Busega ngo utambulira oyagala kwambuka ori ateye kuita pass ate nisa President Museveni tabude yokogera eri abantu nalebi duka lwabula lucha bavuma baboda buli lucha bavuma baboda bebavuga obubi Chiza Peter yakusakide guli erino Crack STV agalero.